Bamuko balimi b'omuceri abawangaira mu bitundu by'e Bukedi balabudde gavumenti ya kuno okukoma okubajooga okutuuka n'okubanyagako ettaka lyabwe nga bano bagamba nti ettaka ky'ekintu kyokka kye basigazza okufunamu ekyokulya n'okwebeezaawo. Bino byogeddwa Kigenyi Kemba, omulimi w'omuceri mu bitundu by'e Bukedi, ng'agamba nti waliwo olukujukuju gavumenti lw'etandise okukozesa okubanyagako entobazi we balimira baziwe Abachina, wabula kino kikafuuwe bakufiirawo. Emivule we baali bajja batugamba nti simanyi ya gavumenti ya tutuwake nolaba abantu bachaina chaina webati kikachi webati kikemivule kakati elaba chaina chaina webati gese mbubaji ato kweti kento wazizafe na yenno ululutalo rinja kuwa lutalo sinzi antule kutaleja atetu nakolachi kuwa batu nyigiriza ne batu tukisa dala kuchisenga katuna dawa era kudajuli. Kigenyi agamba nti bakitegeerako nti bamusiga nsimbi Abachina ekobana ne gavumenti kyokka abamu ku bakulu okuva mu gavumenti babagamba nga bwe baagala okukozesa entobazi zino olw'ensonga. Mwe tujja akasente ye ofiisi yaffe gwe mulimu kuba ab'e Bukedi fe emirimu n'oba oyina empapula ezenkana gife tetuyina tebatuwa. Entobazi ezo gavumenti ezeeza esibyeko kati eyagala tugoba mu ntobazi. Ateli netaka lya bantu kinnomu siri ya government nti yetu juna ze bagamba mbate kati entobazi nazo zaayo baziwa Abachina aba abasana okubeera ne musimbi bwe babeera n'omusimbi ogwo fe olwo abebuke ditufe. Kigambye bantu mbitundu bina abamu ku bakulu basima ebyobugagga by'omuttaka ne babitambuza nga bakozesa mpuku mu bitundu bino, wabula nga mpaawo kye babaddiza kyokka nga wali baddewo kye babakulira. Bukedi ye regioni erina tunnels, underground tunnels eziki. Abasajja basensireyo wansi, ffe tutambulire eno waggulu. Mwe banyini bannamawulire mwagamba mujjukira tunnel gye mwasanga ngora. Tunnel y'eva Bukedi eno. Empuku ezo. So obo mwefe tuli waguru eno na hivyo bakola gold bazijeyo wansi, uranium bazijeyo wansi, buli kimu Bukedi tubadde tutwa Katonda yali yatuwa ebyobugago by'omuttaka. Yes, enkulu w'ekitongole kya National Economic Empowerment Dialogue era ng'ono yavuganyako ku ntebe y'obukulembeze w'eggwanga omwaka ogwa 2021 Joseph Kabuleta agamba nti gavumenti yakunezze kozesa olukujukuju okugoba abantu ku ttaka lyabwe, wabula ekigendererwa kyakweyagaliza bokka na bokka nga bannannyini ttaka basigala babavuwazisa. Kati bano bajja n'enteekateeka ey'okubagoba mu ntobazi eziri private mubadde balimira omuceere naye ng'ate ekyewuunyisa nibaleta kampuni ya Abachina elimira omuceri ng'ogwo babadde bagulima oleta Abachina bakole ekintu kyekimu bano kye badde bakola